Zara, Shiba only kidding. Watch, Shiba is my friend. Hey. For a long time. Shiba is straight. Yagamba. Yagamba, but I'm Mumpurize. Njagala okuzala. Nyeenze njagala kumala obulamu bwainga ndi nzeka ekyo yakyogata nafuna rubuto for a long time nagamba nze njagala anganze kuba nzeka nga bba wange waba njagala jjako ewange oba nange neŋŋendako ewe simple as that ekintu ekyo sikyagaliza nnyo okukosi baalabo kubanga ekyo kikolebwa bagagga nga Shiba kati oyo bba waffe eyajjo tuzaalamu twamugamba tetumanyira nnyo kyekigambo kinene naawe bba waffe twamugamba ozebu zikola mu atuwe mu kamera oganje atya bba waffe ffe ba Shiba twamugamba oze tuzaalamu oganje atya ati kakati si kutuzaalamu tukanyugawo baga Shiba omalaga kwegamba mubeerayo mwenna Hey, Olubuto osoro kusanga bucha batuzura ati no rwagenda Olubuto rwamwe eh nga bawa fe kakati anonya ne we bafuse tarabao Pajari my friend is your friend nisi munjiri na yes sebo yes sebo leta bwino eba na akara musagaro ole tebis tunura abo banyonyo basajja basatu bali basatu Fever Uganda Limited. Kampani ya kakasi wa government okutwala abantu ebweru, yeta gabalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eri abo be batwala ebweru okumanya ebisingawo kuba ku namba. Noti 764, emu 74, 527 oba noti 74 noti, 672, 688. Basange kofisi zizabwe ekitende kumwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano online business. Kolera awakawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo nno funa akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okola kumutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako webali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 24 3563 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuzeeko. Ladies and gentlemen, olunaku olwaleero twegatiddwako omusajja ono bulijjo adda tugamba kati abeera South Africa. I'm so interested to be joined by one of our friends coming from South Africa. He's going to share some stories. We used to have an interview with Kaye Wisdom for so long time, and he has been mentioning about South Africa, parts of South Africa. I'm so humbled that today I'm joined by one of South African person. We attend the church together, and we also follow some other some people as well. The YouTuber I talked about, the Mark G. Recently, I saw the interview with Akon. I'm so impressed. I'm like, wow, I'm from Uganda. He's from Uganda, but he knows parts of South Africa as well. How are you doing? I'm well, thank God. Yeah, it's a crazy time. Say hi to the South Africans. Yeah. Yesterday I was in South Africa, Johannesburg. He also been in South Africa. He told me, you know, some parts of South Africa, some South African parts.
Oh no, it's nice to meet you guys. And to talked about some parts of Rudeport. Rudeport, yeah. Rudeport, yeah. My friend was calling me now, actually. Hey, I missed his call while interviewing. I'll call him after. Yeah. But his girlfriend, he's hoping to marry next year. Okay. She's from Rudeport area. So Rudeport is there. So Rudeport, he goes back and forth from east of Johannesburg to Rudeport every weekend. I'm sure he's coming back now. How safe is Rudeport? Rudeport, it's mixed. Johannesburg is mixed. Uh-huh. Wherever you go, you're not fully safe. Hillbrook. Yeah. That part of Hillbrook. But that's what you learn there. When you come to Canada, you feel like the most dangerous. One time I was with my friend. We were driving at night, Hillbrook. So, of course, you meet robot. Robot. Yeah. Now it showed red. But the guy couldn't stop. He said, now it's like 2 in the morning, I cannot stop. Because you stop at night, it's so dangerous. I said, now, can you hit red? Man, the police can arrest us. Yeah. He said, they know if it is very late at night, you don't just stop. You know that side of Hillbrook? You've been there? Yeah, I live close to Hillbrook. You live close to Hillbrook? Yeah. You must be a gangster. Guys, my mom is calling. Oh, yeah. Can I just take this one quickly? Okay, yes. Baganda bange. Olwa lero. Tubande tuyiraje tuyitaita. Nemulaba nemugawa yajatubuze ko mugeri mu bene aba South Africa no. Twese sinkanyi. Natugamba abadanga mba yagatandika na YouTube channel. Ngamboza kibera kitya. Nimga down to join to Quatagan, Luzung, Luisa Tulem, Kuawan, Tisomola now, Bamanumazamora. And I'm not sonny to what to test speed, you are ready to Tabuse. To come here, to add to again, and I ain't to get up to two in South Africa. In the Venali, Okomako, Wood, Nali, Pretoria, Johannesburg, Santon City, Baga. Mayu wa wa noge ndi South Africa. Kati chiringango mtu gamba ngenze London. Kati mtu waga ngenze London. Ni London chivuga. Mtu gamba ngenze Johannesburg. Ni watu wa Johannesburg. Nenga Johannesburg nini? Exactly. And tuwa ila wakoma uraba utundu wemba dembuza. Kati wanda wata andi sesebo. Kati omuntu asalo kubele Johannesburg. Nenga kati utundu wemba dentanso mugamu. Ngozi abutuka angamu. Uwona mwanyini habira mu. Hene yini asalo kuwa tabutuka angamu. Wena shepura kati mbada ngira mu. Na hiyo uraba abe yari haba deke angambi hirubu. Chiringango gamba. Hangu gambe. Chiringo gamba katwe mukampala. Era sawa uraba chemu gai twali tutambula chiro wanyume yo chiro saa 8 kati wojabo tunoyimirira kubitala twerwawo gotola motoka bobukubi we red kubanga oyimirira kubitala eyo kati ebu tugamba nti obato li safe obato ba safe era ne police be chimanyi kati bagobera bitala nedda yimirira stopping about ngebya four way kati katugai chiro nyo kateri teri moto kazija oberawe dachi kabiri abo yaye baba bategera goli mupya baba akusaze ko da baba tegera nti olichi nti oli mupya anyway suka kagenda kawera mu byokusagirira kagenda kawera uri awe bade tanise. Thank you for joining us today haninga yeye. Good morning. Hope you have a great day. I'm like, wow. Yeah. Hey. I don't remember running a wobble. You are here. You must see Mutia. Tell me what's the word. Totally so could do it. I won't get over it. Choose some. Tuongero badjukizako nti tubakubirize subscribinga era tuchabeta gira dala
era ni tubakubiriza okulikinga no commentinga ekiba kyetaagisiza wamu n'okuwabula mu ngeri emu oba endala kiba kituzaamu amaanyi bw'obanga ozze mu mutima omulungi oguwabula ekyo kituddizaamu ddala amaanyi naye gwalwe ayongeramu ayagala okubeeramu kanyongero ba stressing bwongere okubeera abafuna depression ngeno wootatawaana tuli kusanga onnaku olulala tetujja kwetaaga komenti yo mu ngeri emu oba endala nina Remi Ntambi ku saidi eno ne Kai Wisdom tumulina ku saidi eno era ngenda nyini mukutu gwa Kai Wisdom official ajja twegattako oluvannyuma kuba yewegattayo waatandika aba yunze buyunzi Ntambi soko tubuzeeko twongere okubatatandika sheafu naku olwaleero abatu aba n'abatuuliriza mbalamusiza nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe erinnya n'eddoboozi nze Ntambi Remi. Alright. Tuina show oba tuina ensonga bbiri kusatu zigenda okwata tukwatako naku olwaleero tugenda tunuulira obaka obwa jeno obakulira eje erya UPDF Uganda People's Defence Force erya Uganda omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba ku tweet zaagezaako okubatenga akola ngaayita ku mukutu gwe ogwa X ogwali gumanyiddwa nga Twitter mu bubaka obwagezaako okubatenga awandiika tugenda butematema n'ogezaako okukwata tumanya kiki kigendererwa ki ekigezaako okukwata kiri emabegaawo saako n'okuba toti mu show y'omukyala amanyiddwa nga Shiba Kalungi eyabadde over the weekend era nga wakati mu show eno ekyenjawulo ekyavuddeyo nti oluvannyuma lw'ebbanga naye mwennyini mbadde njayananga okubatenga ndaba ku Shiba nga ali lubuto kyasobodde okubatenga kivaayo ne kitwolekera era ono naŋŋamba nti ne taata w'omwana amumanyi tiyali amusisinkanyeeko era agenda tutemeratemeramuuko tukwanirizaako nyesebo ku show naku olwaleero sooka otubuuzeeko oba ne taata w'omwana kakati omanyi bannange omanyi kati kankubuulire Twagala byabufuzi bya Shiba. Mutugamba talizaala. Olaba Remi kankubuulire abantu. Nze abantu bakimanyi nti nno. Abantu bakimanyi nti ndi Shiba holic. Ekyo kimu. Ekyokubiri. Nze abantu bali banyiigira era waliwo we mukyala Zubeda nagaana ne nkola statement twali kusanyuka TV nga baleese babiri. Kati oli n'agamba Cindy n'agamba mbu. Atusereti kubanga abaana ino kujira era nagamba era nkubiriza muganda wange oyo naye simanyi n'ataliko okwogera ebyo byokuzaala najjo buuza ekibuuzo naye nga bannange sindire matugamba nti nno eno nakola sagaajiddamuyali amugamba mazima anti nedda yagikose sexjiddamuyandeta bizibu alabayo abanja samira nezigamba gamba bakugamba wetondi ate netondako nzibeddaera kakwejjusa mulimu tekiriiyo kankubuulire buli musirwa awo twavaawo mugezi n'omusirwa azaala yesebo osegedde naye achievement z'omuntu zabakoze zikolebwa ki kati Shiba kati abalaze with time by the kati kankubuuli ekyo kimu era kino kiyigiriza abawala mwenna abali eyo zaala at your pace zaala ku budde obutuufu naye oli eno osika kipusa akaana kakuluma egundi kakuluma ebbeere kagwa mu buto ate kayiire lemiteri ffe bamama ffe babakikola nga balina obudde ne babonaabona ku ekyo goba kubanga oba muwala ojja kgenda ogwe mu bivubuka ebiri e Uganda ekisooka Museveni yennyininyini yasse karakita y'abantu generation yo naagisse kubanga n'abavubuka abalina empisa ku bwavu n'obunaku obuli e Uganda bannange zimuggwako nimbye Remi Uganda kankubuulire buli kizibu kyonna ekya Uganda lwaki tukinenyeyeza Museveni nti n'omwana newaaba n'empisa ng'omulenzi boy child agenda n'atuuka Kampala n'emunyiga newatandikawo bizinesi kesise n'ebimenya neekolaki nekisaana nti nekituuka nti 99% abavubuka bali e Uganda empisa zabavaako kati oba mwana ng'oli muwala ng'ogenda kuzaala take your time osobola okuzaala mu kintu ekizibu kati Shiba abalazeeko lino somo omanyi kati ffe Shiba tuyigiriza buyigiriza nsi zaalalwaki Shiba is my friend a long time kati tatuumwana ekyokubiri abaali bawakana kubanga mu music tubala achievement kakati twabagamba luli nti if it wasn't Shiba kubatu Cindy yali akoze tesola nakukola court of that show ne bawakana kati
Kakati mudemu mugambe huyo yamenye rugogo. Mukuru kaye tata omwana yani. Soko kirizenti shiba yamenye rugogo. Bye mwali mugamba achievement. Kata omwana tujja mubalaga. Tata omwana twamugamba. Tukurese bulesi kutuzala mto tumanyira nnyo. Ekijja kusoka. Katika nkubuli ekintu. Shiba soka na kubali general ya mweteke yali limu kwazile bisambi. Kati ono tata omwana twamugamba. By the way, omanyi lwaki njagala Shiba? Shiba ali straight, yagamba. Yagamba bannaye mumpulirize. Njagala okuzaala. Neyenze njagala kumala obulamu bwaye nga ndi nzekka. Ekyo yakyogata nafuna lubuto for a long time. Nagamba nze njagala ng'anze kuba nzekka. Nga bba wange waba njagala jjako ewange oba nange ne ŋŋendako ewe. Simple as that. Omumanyi? Ekintu ekyo. Sikyagaliza nnyo okukosibwa abalala kubanga ekyo kikolebwa bagagga nga Shiba kati oyo bba waffe eyajjo tuzaalamu twamugamba totumanyira nnyo kyekigambo kinene naawe bba waffe twamugamba oze buzikolamu atulire mu kamera ogambye atya bba waffe ffe ba Shiba twamugamba oze tuzaalamu ate si munafu mwana kayiro ogambye ati kakati sikutuzala mtu kanyugao baga Shiba malaga kwe gamba mubera yo mwenna kakati kajenze ozetuzala naye ate tosinika kusuka wako buli kimu kiwomerwa mwenna ate chinja taza Shiba osegera nti toze koma wano bawa magamba ati ano katika kakule si ojja na kudawo ngo musajja kasoro buto lwako namunga tebanna kasaru atolayo nga bucharu atolayo ngosoro kusaka tikombya tewali otakadde kwe kyengambi olubuto osoro kusanga bucharu batuzura ati no lwagenda olubuto lwamwe nga bawa ffe kakati anoonya ne webafuse talabawo Era owulidde we ngambye nti naye omuwala omulala alye sikikwagaliza because sikyangu disclaimer sikyangu nakikoze before ne ngambe Shiba kyagamba sikyangu sakyogedde era ne ngambe omuwala alye sikikwagaliza but Shiba ye mbwa celebrity bwe lwaki mwagala from the time omanye kwe kangule wosemberero Shiba nze njagala nnyo omuntu ayogera ekintu nti nze ndi wano ye yagamba bannange njagala ozaala naye temunsuubirayo nti nkedde nkotta emigugu ngenze wa kabogoza agakufuka nakyeyombekedde sinakyeyombekedde omusajja jangu ukommaka gwomanyi okwebaka nomu kati Shiba ayina kalina gwomanyi okujjanga oze kwebaka ku Shiba nga muli eri mu kalina mulaba mazzi n'abalongo bajja so kati bawa mu bawa ffe bukyolubutalo tuteekamu ate ayina otuwandiikira mbu mbadde njaga kujja kuliisa lubuto mirembe bye twagala bawaffe ayina okutuwandiikira kibannange mbadde nsaba gijje ndibiikiriza olubuto era tumugamba nti tetuli mu muuyi ng'abeerayo kati ye nammwe nga mukama wammwe yabagamba bawammwe yaani bawaffe tumumanyi anti oli twamukuba yona weyuke gwe batugamba oweyukoyo gwemaleeta oweyukoyo jafa yajja jafa n'ayogera ne gundi ne ata jafa my friend is your friend nisibu njiri na jafa yesebo yesebo leta bwino neba nnange akalamu sagalo jafa oyo sebawa moyo ata by the way katonda nami lwakubanga esaga byogera kukola lwakubanga nze njagala nnyo ngoberera nnyo maka ye twali e UK nga abulaabula omulaba ne bano jafa oyo bannaye gwe mwalabye guy wa brown ati by the way bwatu bwatunula kyemwagalako and May wish kuriri ni general ya mwe. No Jaffa. I could wish orubuto neruba rwa Jaffa. Njena kurie enuwa ya chiri janjaro. Omkuru na ite kakasi. Ani ya. Bawa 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 bawa. Kasa roku mkure simu ni mambo za kaye. Ani ya gambio yo kere. Ya kwe gendeleza. Oima inawe.
Bwaba kyayagala nti njagala obulamu nga
mbuina bwange kubanga banekamba buli shiba waliwo omuntu omu omu kwesajja kwogera shiba oyo nga yamuwa omutima omuntu oyo n'azanyira ku mutima gwa shiba sikiwa nti shiba kyamuleka kyekimu shiba yali aguddeko mulaavu nze nyina abantu abaali bagudde mulaavu awo oyo shiba nga be bagudde mulaavu kubanga naye agudde shiba yagwako mulaavu actually ate kati ng'oggyeko n'olukwembadde mbagamba waliwo naye shiba tajja kunyiigako ono gwe ngenda okwogera ebwayiseyo waliwo gayi baali babayita not boys in September naye nga bambala nnyo ebyeru bayimbanga banne babayita wa boys in September wali oli gayi ewebwayise ewebwayise oyo gayi yali anyirya bannange era uganda omuntu takwepankiranko ng'ali uganda kubanga uganda osobola okulaba omuntu leero enkya n'omusanga alinga mulambo gayi yali twakula nze ngende bwayise ebwayise first time ng'olu tugenze okukola bizinesi nga be bagayi abaliko nga amaaso ge bagayita gaki abeera ku Eden yao olaba Eden weri nga wali ku Love Square yali akola ki muyimbi naye nga muyimbi baali oba bagayi basatu kati omu oyo gayi ese nti shiba tajja kunyiiga kati gayi oyo shiba yaita na focused of course nga bali bagayi betulaba tuze mu bwayise kati nono gayi w'ebyuma omumanyani ow'ebyayise ono gundi ona lions atera okukola alina ebyuma jeje nga tukyali awo tweyiya kati abavubuka nga be baliko I think nze shiba if I take it back kubanga ngenda okuddamu okulaba shiba yajjako ebwayise omuvubuka oyo ndoze amalanga wiiki namba ng'atambula ku kyalo mukyala wange kakati kazungu kakati nina omwana zebula kayampa abaana babiri awo nenga muvubuka oyo oyo njaga ye mukubi lwaki atambulaga mukyala wange atya nanga boss tom anti oyo munaye yali mbu boyfriend wa shiba ntikonze oke bino nga wayisawo ebbanga ngafuuse sita shiba nga wali ndowooza yali ayakava mu bwa dansa waatandika naye nga bagayi be baaliko sinnyo mu kuyimba naye ojjukira ebiseera bya ne kalioki biki nga waliwo n'akatundu k'obeerako ng'omuntu aga ono muyimbi w'embalala ono w'ejjinja kati nga zaliwo omuyimbi gwe sitalabangako ng'agubye ye big eye natural big eye munyirivu n'ewaabwe oyo omwana gw'olaba ye big eye wandagawo ewaabwe si wano woyita noddewoyes big eye nga w'omulaba ayimirira awo n'olowooza nti abeera wa habeera muri Colombia oyo big eye kati oli gayi naye gayi ono wamuŋŋamba n'enzijjukira gayi nenga be bagayi abavubuka bali abasatu nti nemugagenda omumpitire ne bamuyita ng'atambula bwati naga bosiman naye mujebaleko bikibiki nemugasooka otulaba bakuwa emmere nga njagala mwetegereza bulungi kubanga namulabako ng'anyira nemulaba kati ate ng'afuuka wa bulaaka naturally nga era ali mubinu asigalamu omanye omuyimbi waba asigala alowooza akyali sita ng'alimu ebyo bikibiki n'akubira awo ne wid namuyita nagasooka ojja olaba omugagga wano kale ate ne bajja kibinja ne batulaba okulya emmere kati shiba wajja kyampaliriza okgenda Eden eyo nga omanyi nayini waayo yagenda naafe kakati nga waliwo Emma nga yepanka okufa obufi naye kyampaliriza okgenda okulaba shiba ndabe ne gayo kyagenda okukola kati shiba yaliyakolayo okuyimba yaliyakati ono nagenda eringa drive gyakola bana mukyalanga jja mujje mulana mukyala wange jja naleega mukatogo nenkya nakikola kyekimu kati shiba jja kakati twambuka waggulu kati nga naye tulina akafooka faawa ensajja nayina buyino kati ate nja kuwa olw'abalunna be ojjanalunna bakuzaala bwayise asooka tugende ku shiba lunna bakuzaala kyobola yawuubye kakati munnange shiba nga jja shiba atukuba omuziki kati nze shiba namulabako nga dansa kakati shiba atukuba omuziki tutudde awo bazebula bandi abaana bona tuli waggulu awo gayi oli oba yayingira ati oba yayita mabega naye ayina si gaali azipasise kubanga mwavu kati ebwayise ng'omuyimbi wamala okuyimba abayaaye b'ebwayise abo simanya nayimbako biki bamugoberera emmanju abawe ku ssente bakikola nnyo nedda sina backstage kuwafuluma bw'ati jjukira Eden yakola ekintu nga muyimbi tasobola kuyita eri backstage agwe eri gyeayina kujja eno oba okujja eno waggulu gye tulaba VIP ne bamuyisawo paka wansi kati shiba amaliriza akola kyagenda ngamba bano abaana nono omuganda azepula nga mulaba agenda nendaba ono gaida mbaga njagala kola firimu egenda okuba wali agamba mpozi kakati tugenda nga waliwo
studio area we kuba bifanayi kati shiba bayo bwa shiba nono yo komando na egola bakwanga ndo zategera akenda kuba wembera shiba yi bamuyingiza mu moto kaba ba wala bichi eh oyo sebo mvubu kata saze ko emuruka shiba saze ko mchalawi tajiganye mbaya kakogana na shiba bichi bichi kati ntunudde bwenti njagala kulaba what's going to happen nenga ngambye bana abana nono mayanja omuganda wa zebra mugambye gayo waleta problem nakube motoka shiba tumunyamba tumuyore buyozi kubanga ngabantu abaye jukira bakusara ko bonna bayaye baho kati kwanga bana baba jate bakora fujjo neye ngali ku motoka njala kwa mchara wanga bichi shiba yakora bwati yagamba mugurewo ne bagurawo bati ne banange omusaj omvubuka yali awoganira wabweru gwe bagurawo bati natunda shiba kugamba yalaba ndoza standard biri yali yechanga nze naye ndoza agenda oba mugwiro oba kukola ki kya mulema omashiba kyakola shiba shiba yakola bwati yagamba yeso zana oyo muwe emitwalo kumi ave wano walayo mwana n'abala emitwalo kumi na tutudeti ne bagiwa gayi shiba ne bakugalawo n'atambula ekintu ekyo nagamba mukama nyamba nneme kuba na x musange nga nsinga mu buli kimu nakijja ku shiba era shiba ndooza ajja kamusalya mu bakamulage ekintu ekyo kyansigalamu nnyo atoye ex w'omutima omulungi yagamba mumuwe mitwalo kumi ave wano sokoline mugato ex w'omutima omubi agamba nga bw'atakumanyi nakwejjako nze ebweyisa ono nze waliwo serebu aliko waliwo tulumani kibalamaye yali asinga ebweyisa wali abavubuka abo waliwo tulumani nze sen kati onaba ono wagamba tulumani nga wano nga balabika bulungi aba tulumani bali bavuka nga balabika bulungi nga shabaranks nga tebayina nnyo sente niye nga by that time juke twali tuva mu ssomero nga beebo kati shiba woolaba oyo mvubuka agamba nti mukyala wange womulaba obambi osobola okumusekerya naye ku diakati gyali era omuvubuka tafanga yakugwa bukubwa njaga ne omuvubuka oli nga bino tebinnabakujja nabya gimu siba mu gimu simanyi kuwuga nga nakyo ebalabika bulungi era omuntu yali alabikako nga talabikako ng'avaka wempe republic kale nga wadde sita puzika miliyoni niye nga basigadde bonna abali bwe bati tebulabika bulungi ayina kyakwagaza kukakoyo kozi ngambye ki tugende maaso kati okimanyi nti n'abantu abamu tebalaba ku wizo ng'alabika bulungi bulungi mbadde njala tugende ku kati shiba kiri kyobadde ogamba nti yali ayagaddeko kale kankyogere bwe nti to my understanding I think asigaye ntino kuba tewakakasa wabasanga olwedde woli manyi naye waliwo ebintu ebimu kakati alina byaeditinga ŋŋamba shiba ayina laavu naye gwe yali agiwaddeko yagijjaja mbanaye kambabuula ekintu kimu kiba abadde akola interview n'agamba abantu abamu bwe batusemberera n'obawa omwaganyo tusembera batuuka ne bakumanyira ng'olina bakola ki kubabeera wala n'obata wewe akubeera ewala akuyita ssebo nnyabo biki shiba oyo nze mwe kyemulina okumanya n'ebyo bye mulaba agamba mbuno ŋŋenda kufa nga njagala kubanzeka it the problem is waliwo kyali ali awo mumumanyi omusirise shiba yayagala kyali oyo nekyali oyo n'ajajamya laavu y'omwana baku oli oli owebwayisa kati biri byali byaddanga shiba muto waliwo n'omulala kubanga shiba yafuuka sitebi byaddansa bayinawe ng'oyo mwana muto oyo shiba omanyi nti yayingira endongo nga tanaweza myaka 18 abantu tebakimanya era abaasooka ku shiba oyo twagala nabasiba nkubuuli ebyaddala kubanga kati teyasoma nti naali kampasi nayingira mu byaddansa n'akolaki kati naye waliwo gwe yawa omutima sifala naye yagukola bubi mumutegedde era gwereeta bwino tetulekayo tuba tumulina leeta bwino anti kakati era naye kakati naye ali mundongo musirise musirise atero tagalubindi asirika yatukola bubi galubindi banyi asirika atera nnyo okuba ye munyonyo oyo abadde akwagala bannange kale tunakubirako ku ssimu onoogikwata ateekako galubindinekubirako enamba esimanyi kye nasevinga mubayirawe sindikaka mumeseji niye atakagambo bebi ataddeko kanti sindikakati ayagala erankukutereza akuyise ddiya bebi
Togera kubavuzi bampaka mpaka zampaka nemutemo kuno sei kapala ya sui no mze chinja kaza kushiba ngojeko lyo mvubuka ya tambulo oli ye mwavu kugosoro okuleti kale yarabiko bubi nenga ku time yaliko shiba kuba ex ba abatono ba abadde nabo balabikako yeze kubulireze newo bila woma nyinti no shiba wandi subident alinga bano bawalaba buji bichi bebe bakako oyo shiba oyo shiba katika nkubule kati ngojeko nga basula mulumu emu ne nyina nga ne mama we byatunda mwali mubimanyi nga okuyimirizawo muwalawe muwalawe natakomo kwecho naagaana okwetunda naagaana okukola ebintu abawala abalabye bakola ekyo kyenneebaza ku shiba ate shiba yalina opportunity yetundako naita mubwayisa wonna nga teyeetunze kubate wali ayina likodiyeyo singa baliyogera dda tulina abawala bemuwa empisa nga bali mu music industry ate nga beetundako shiba teyeetundanakati abamu ngamaliriza okudiza akazindalo mwami wisdom nti shiba n'abeera nga yeegata ku kibiina ekya badansers badansa abasinga bonna babula abalala ne webali mwenne mbolo mugira abantu ayingidde mu obsession yasoka kuba dancer najja mu obsession gwe just laba abaana bonna bali mu obsession twogera ku linnya lya shiba ne Sharon o wabwe talina byatugamba ngamaliriza na kano nti shiba
ye muntu eyava mu bibi mu kibina ekyokuzina then nebisasika karaoke nagwawo karaoke bwagwawo shiba na tumuwe ebimuli byo exactly shiba twagalo sinze abantu kuwe ebimuli byo we bale kola mulimu gwa amani nakwe wakitibwa ngamaliza nakano tibwamaliriza ekyo nagenda mu kuyiribanga bwe tukuyita abantu bamayinti yafunako eduka nga tu eriya boutique ku kalunji wali Kampala Road awali nga itebo nga inawe duka atunda engoye echo ndoze yakimanye nyine mukulukai bamwe so, bamwe muwobu baka nga sinamu wabaka mubaka baffe njagala okutegeeza abantu gamba buli muntu yenne yali agamba shiba nti tamanyi chokala naye bisesa biri mu mushobiz business omuntu ayino kukakasa nti amanyi is the crowd because tuli mushobiz business kakati show yazisaba Cindy Cindy te yayimbye te twagala ayimbe fe twali tugenda muwa sente by the way te wachali wombera ne spice te yayimbye atoli ateka yo ne spice te yayimbye akolindeko anti chiba ya gamba simu kwano gwango oyo Nes banaye kambabule shibo mulabo oyo ye yasaba show ye bato kubeerawo shiba yomu yabadde agambi bawe Cindy ajakole chi ayimba musasure omanya cho we kyandikoze Cindy najja naimba ne bamwe session ye eyo show Cindy alabi na yate nebaza mukama omanyi katonda ayimusa abantu Cindy wataze kwa Cindy yandigambi yalesa abantu Shiba yakulaze mu rubuto banaye kambabule burutiye naba za yasamanti shiba tamanyi kuyimba nyo kubanga tali muntu abalubuto no yimba koyo mwana ku rubuto olukuru bwerutu no yimba tu awazingo oli mukuyimba live uyo mwana amanyi just wa kubanga takuba dance ro akuba afrobeat nti aina kuyimba luyimba lwe ne rugwa Cindy lwaki yes Cindy muyimbi na yes Cindy ne kirala style ya music we gwakuba kimwongera mu nyo kuba muyimbe do you know why omuntu ayimba dance ro asoro kuwa freestyle no gabana yonu ya manyo kolaji okuyimba munsi yonna obule kye ngamba kwa Cindy asoro kuja naka chiringa ziza bafana osegera kati ne yate ono music gwa kuwa mulala oyimba afro rimba ro rugwedda wali rugwedda wali so big up shiba era kati buli female artist gomogere Uganda musoka wezike wali baffe baffe tugaenda mugamba baffe omu abaida wenza ate kubabiri bano katika mbagambe chini omuvuzi we mpaka ne Jaffa ne kubanga kwe kuri buff ngate kisoboka ekyo kiba kikoze soko tudem ku muvuzi we mpaka kwa muvuzi we mpaka oyo rumala rumala mmanyi si mmanyi ne linga le soundinga madegeza kono je tfana ni chiwa mu kubasajja benalinda bya baganda abagagga bakaka mu mulinya nako no tapa ni amujewa nakushiba mumanyi shiba atuulaawo n'okuŋŋaanya abaana ba Museveni n'obateeka wali bagamba shiba ye mwana wa tetukiganye shiba nyirira naye noonya omuntu waine muaprochinga ate kati nkunyonyola lumala lumala katilumala kati kankunyonyole lumala yali sita yali si kyekyo ye muvuzi wa motoka z'empaka bana bagagga bakata abaasooka Orabani eno chachi je bamenya chachi bamenya ya wane munde bawane eh baletake eryo paka ngo paka kino chikuba chikira ku Miracle Center lyo na takali ya parking obi motoka ate ya soko kugende Japan beba soko kugende Japan so kuba liye bizimbe na nyenga mugagga mukaka musibe bano nyenga yakwatamu ngazikoze bukoze ate government ye mwavuza actually government ye mwavuza kubanga muganda yakwatamu tugamba kwata musiba tubamukwata mumwise gundi nwaji gundi si kyogate bayagalagana ko angambi tajja kikubulira kibuzeze katona na nyamba eh naberanga yeye kati tuma mawuli mugafuna muti yaziga si kibulira gundi oli shiba holi gundi katika shiba holi kiyategera chenku gamba chobora bakakati tuli waguru atali nako tuleta kati omwana mugenda kulaba sita nede mujubali abonya ate tubera okuleta kati omwana ati nenda ko ni tukoye andi nenda tugenda mubala kata olubuto yani icho chicha mutima jitu kati ate shiba ate mulete omwana shiba ye muyimbi gwe mugendo soko kulaba nga sitanga azadde andi kakati labayo anti ale tubulira andi kakati labayo mugenda kula rio star na bagamba anti shiba is Rihanna and Beyonce combined we Uganda eh tena tugena chengamba tugena bela mwecho mu mutima gukurenge andi ya star shiba alinga Beyonce Beyonce we yasoka kuzaro mwana we yasoka
Jezi ya mpangi safuro namba in New York. Kakati omukazi omulabi. O negwe, okumanya Shiba wakabi. Anyirira nga tali lubuto, ne mu lubuto n'anyirira. No lubuto lule nyine lunyirira. Olu, walu, bakazi ya mekawa soro kurago lubuto webati, kustage. Nga sibi pana nyi. Muyo Shiba Katonda ya muwa. Tewali agani. Ya muwa na amala. Usege degwe che mga mga. Ani awada wakana. Walu wakatunda batawa. Moderator. Moderator ni nobu gambo mbili busatu. Echisokira dalanga muna Uganda ina tuoza ayoza Shiba. Congratulations. Okutuka kumbereyo jihatu seke chivuluche ne chibela successful. Obuzibufu batuina. Obuzibufu batuina kushiba. Obuzibufu batuina ne Shiba. Kwega taku federation. Etaina mulamwa okulya sente za mu na Uganda uliriza uliriza kwega ilide no si kwega ilide oyo muleke katana nyo nida akasaleta kitambi kamalize ntambi muleke ngenda kugamba tali yo yavamu nida ko nida ko nida ko atika tubutsa chakolinga ko muleke ari abadamo agatama nida ko echo ngenda chogera ko Eddie Kenzo wa akora federation ku bantu be yasoko kukubira Shiba Shiba bagenda mu parliament yayogera ekintu kimu nti banyinyonyodde teno federation egenda kuleta shi copyright okyula ekintu ekyo naga era ye njagala mugende mu bigambo bya Shiba nga bagenze okusinkana ba MP nagamba nze kyentegera copyright ntegere tinewe sitayimba kisolo kunkolera music kyekindeese yagenda okulaba ebya Eddie Kenzo tebitambula nga obiraba osegedde Madde saba kale Nti creativity yakiragiddemu yabadde nnungi kubanga ne ba Beyonce babikola yenda kusalamu ekiri mikato ne Nicki Minaj yes engerija kati awo nabana ne ba complaininga kamalirize mukama wange nga maliriza na kino nti ekyo kyonna kyonna tuvuma Shiba nti olubuto olwaki yasobodde bwati bwe buddo abamunna abatalina na mutima ati okujja mu audience Naye Shiba akukabonero kalungi era ne company senga tubadde ne company ya Uganda ezitegeera okupromotinga abanakazadde begwanga kyandibadde kirungi mpozi ekirala kushecho kisasimye engoye atayaze yayambadde zabadde zili presentinga aboluda abakola ebikolo ebyebikukuju when I talk about to that atayaz ziyaze kati ekifaananyi kya portrait nze kyabadde kirala naye nze ndowooza yazigize yes kale ze za rainbow yes so lera this is reality sometimes you create another story kati sometimes you kwambala ate zabadde yeah gwe abengeri gye yazayamba no sometimes ngo yomuwala yayamba naye senga ze xbirangirangi yazamba okay sometimes you create another story nga tulino bireke bimu kwanga it is what it is Japanese so naye kanange ko abagala abanange kuprezza preze Canada mulongo da Star Foundation oyagala kujja ku Canada ku sebo mugo kutani bakuddewo okuwandisa soro kunsindikira ko ka message nenkwe nanga ya namba ya mulongo echo ne kivachi mudiro mulongo noze no yande ananga ye yande nawe si yakureta fena mulongo ya kulemberano nu mulongo Brenda Nakato kati conference ne waswa ali atia waswa ya nonya no bueno nyu na ya muza kakalam daira so kakati mulongo da foundation
kubirako ku namba yange ngo kugakala kujja kenda ani muyaye kumwembi nayo oli oli mugagga tasebo ka male yakalamu e namba yange nsindika ko ku WhatsApp eri 0 musambu zirem ana mu mwenda ana asatu mwenda namu abagalo bayambako ku application ya paperwork osoro ku ngamba ne nkuwa abantu abatufu ngaba wano government ya Canada bamanyi nibakuyambako ku echi e namba eri 0 musambu zirem ana mwenda ana asatu mwenda. All right. Mwebali lidala. Producer wa filmu. Oluwa lero. Tusazeo tukomye. Tugenda kuma mstori ndala. Eri siri. Tuna kula yesu tu balage bulungi. Omwami.